mukitegeera so wenkola ebintu ebimenya amateeka kweno kyanu mbeera amateeka agenda kumkwatako ngaobuyinza bwe bulagirira so si mububi wabala mubulungi badde mbasaba tucyusemu fena fenna buli gwe obagwe newobawemanyi nti toli munda mu ggwanga abalyewa abalyewa wonawna wona okwetolera ensi yonaynayona nkimanyi

wembera ndereddemu politics mbadde mbasaba nti politiks mukimanyi nti twawukana mu ndowooza mu ideologies naye mbadde mbasaba tusigale nga wetubeera todiagre les d it in a professiona maner nga tetumaze kwerangira okwesosola mu mawanga bannange kyosegenda kigumiikiriza okuvuma omuntu olwendabikayi ngaokozesa olulimi olukambwe ennyo okwemula ku cyano yange oba omanyi nga owemula badde nkusaba otawanyike oba omubulokingrewo nga lumu kuba senga tokikola nenkukwa nensanga kommenti yo nziraba nzisanga okaakoonyingi nnyo nengezako oku diritinga gundi comment naye nga nyingi olusi oluusi emu nejja nesofuna mukisa gugiraba naye

nga a yajja nagamba nti inbox nateekawo neegundi ne namba ya baganda bange ebyo bbera bimenya amateeka kubanga gyebuvuddeko gavumenti yajja nebiwera ne ku marediyosi gonna gonna mu ggwanga so bera tebigenda kudda ku mukutu gwange wa intaneti woba oyawukana n'omuntu kiri na eyawukana naye na naye tovuma tovuula tososola muntu olwamawangagoba tossak comment soso la mumawanga mundabika mukikolwa kyomuntu oba nemuskin kala ye kuba mukimanyi ne youtube yenyini nyini nyini gyetukolerako oba neemikutulo egisinga ku intaneti tegikirizako bikolwangaebyo so mbadde mbasaba twefuge